Noveena ey'abatuukirivu bonna. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina. Ayi omutuukirivu, ku lunaku lwe nabatizibwa walonda okuba omulabirizi era omujulizi asooka anvunaanyizibwako. Mu linnya lyo ne nfuuka omwana wa Katonda era Sitaani ne mmwegaanira ddala n'ebikolwa bye n'ebisuubizo bye eby'obulimba. Nnyamba olw'essaala zo ez'amaanyi nsobole okutuukiriza obweyamo bwange obutukuvu, anti naawe wabukola ng'okyali mulamazi ku nsi kuno. Obwesige bwe walaga mu kubutuukiriza bwe bwakusobozesa okufuna empeera etaggwaawo mu ggulu. Nange nayitibwa nsobole okufuna essanyu eryo lye lirimu. Obuyambi obwakuweebwa n'osobola okuwangula eggulu nange bwe bumpeebwa. Owangula ebikemo bye bimu nange bye mpitamu. N'olwekyo nsabira, Ayi Omutuukirivu w'erinnya lyange, nga ndabira ku ggwe n'essaala zo nsobole okubeera mu bulamu obutukuvu, nfe bulungi, ntuuke mu bulamu obutaggwaawo, ntendereze era neebaze Katonda mu ggulu wamu naawe. Nkusaba onsabire eri Katonda nfune kye nsaba, bwe kubanga kwe kwagala kwa Katonda. Ayi Katonda nannyini buyinza, wasiima okufuula ekereziya wo ow'ekitiibwa ng'oyita mu kumuwa abatuukirivu ab'ebitiibwa eby'enjawulo, nga tubassaamu ekitiibwa buli lwe tubajjukira. Tusobozese naffe okukola nga bwe baakola obulungi ku nsi, tusobole okusaanira engule mu ggulu. Tukikusaba nga tuyita mu Yezu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mu linnya lya Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Omutuukirivu. Amiina.